وبنى بحكمته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم إذا نفخ في السور فإذا الحارث يقوم. فإن المؤمن إلى جنتي لذيلة المشروب والمطعوم، وأما الفاجر فإلى نار ترضى والسموم، لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. ثم أصلي وأسلم على عبد الله المصطفى ونبي الله المرتضى ورسول الله المجتبى صاحب المقام المحمود ولواء الموقود حامل لواء العز في بني لعي صاحب طود المنيل في بني عبد مناف بن قصي المعيد بجبريل المذكور في التوراة والإنجيل صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واستقام على شرعه إلى يوم الجمع والدين. أما بعد، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. قال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال جل جلاله: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال أيضا: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. وقال أيضا: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. وقال أيضا: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. حبيبتي أبكر الزه ييوك نجل جلاله نامتين أبتليمه كيند يبغونا ومتونزي وابلي كنتو كنا Uwamani, omufuzi, uobuyinza, obutali kukumu Allah, jalla jirahu. Ataninyezi wakucha abakuzi. Chufula babaduba Allah jalla jirahu. Omutu yennai ingirira. Ebira girubi ya Allah. Allah weya gamba anti awutoyi tawo, nogana, ugeina kusangu obuzibu. Munsi muno ku dunia kuno mu kaburi ne ku akhira. Buli we yagamba nti toyitawo n'ojeema togenda kuwona. Ebintu byonna byonna Allah jalla jalaluhu bye yaziiza bya bulabe eri obulamu bwaffe, era ababyetantadde tebafunye mirembe. Tunulira amayirungi, tunulira ebitamiiza. Ebitamiiza byokka
teri muntu awangalidde ku bintu bitamiiza njaga mayirungi mira buveera bwa bitaano okujjako ng'akomekereza zikeride taliye fetukuze entebe wali kubayita ngo waliwo abavubuka ne kasita baatandika okunywa obuveera obw'ebitaano abasinga obungi baalaluka bubbi bubbi omuntu wawangalira mu bubbi era gwakya bulimu Allah jasi Allah akwongera bwongezi biseera weenenye ne bujjako era enkya bwali kujjako eriisa essasize ne bakukwata ekiyiifuyiifu ojja kwejjusa byonna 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 byokozi bwenzi nabekita baddu ba Allah jalla jalalu kubanga gwani ajemera Allah gwani ajemera Allah kyovola ba Allah jalla jalalu yabuuza mu Qur'ani yagamba ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim obaddeki obaddeki kyekikwewaza teri kyoli kyebataali gwe buli kyolowooza mivumba bweba buvubuka abantu babadde abavubuka effujjo lyokola lyonna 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 mivumba nabekisa baddu ba Allah jalla jalalu abange tajemerwa Allah buli kyagaana buli kyowulira nti nno nga bagamba ekyo ekyo tekikkirizibwa tokkirizibwa kuhavinga sekisi na muwala nga bakadde be tebamukuwadde teweetantala ebinadde togenda bisobola ebinadde togenda bisobola tokkirizibwa bitamiiza teweetantala teweetantala bameka ababadde abayaga ku bombo kuno gwe w'okulidde bameka b'okuze ng'olaba nga bakyojjanya abantu babba ente zaabwe babba enkoko zaabwe emyaka 15 emabega bali ludda wa ku bombo togenda wala ku bombo babba piki piki bakola buli kika kya ffujjo babba emmere bali ludda wa tosobola kuwangalira muharamati mu maasi banga ddene tosobola nowangala okuva 12 ng'okyojjanya abantu n'osima emmere yaabwe n'oteega abantu n'otwala pikipiki zaabwe bali ludda wa woberedde emyaka 8 emyaka 10 nga boolaba abayaga abatambula n'ebifuba nga bigazi nga tebagambwako bali ludda wa bali ludda wa enfa yaabwe ebadde etya weegendereze weegendereze eyo kambuli buli kika kya muntu mwekiri bwe baba balaasi balakidube mwebali ani akumanyi mbulaasi bo tugende ematugga tubabuuze omulaasi w'okubomba 2 tugende ematugga kale tugende ku 2 tubabuuze omuniga omulaasi mwabavubuka mutereeze si mwabaakasooka mu buvubuka olina okuba n'enjawulo gwe omuvubuka wakati w'omuntu omusiraamu naye abaana abasiraamu nga ku kyalo be bakaaba ku kyalo nga be bakaaba kyalo be bakaaba olw'okuba obeera mu jjimu olw'okuba obeera mu jjimu olaba waliwo ekikuwaga Allah yakuwaggala nti gwe omuvubuka n'agamba omuntu yenna yenna aliwangaalira mu buvubuka ng'akola ibada nga mukkiriza okuva ku myaka 15 mpaka ku myaka 39 oyo agenda kubeera wansi w'ekisiikirize kya Arusha Allah amaanyi ge muyina mukakozesa okukola ibada temukakozesa kukola fujjo abantu bonna bonna bakaaba mando mando zibula mando mando yafiiridde maanyi mando mando ekyo ekibuga kibaddemu abayaga babbulaaka bakato musege toyina kyoli kyebataali toyina kyoli kyebataali ba AK-47 bagenzi ku myaka mito ba radio bagenze ku myaka mito ne besho bagaye bitibwa abaddu ba Allah jalla jalalu 2-2 mugumu golabange yayingidde 2-2 mugumu tewayingidde 2-2 mugumu obuwangazi bwe weyongedde kukendeera obuwangazi bwe weseze Allah yakongedde chance 2-2 mugumu weetereeze obuwangazi bwesaze ogambe kantereeze kanongoose ebinadde togenda bisobola ebinadde togenda bisobola effujjo lyokka nemuwangalira mu zaala nemuwangalira mu bwenzi n'ofunisa abaana b'abandi embuto n'okola buli kika kya ffujjo naye akulinze Allah
bwali kwata kubate ogenda mulira ayinzo kwechanga bobumale nagamba kabuli ajikoyi aneda nzene kabuli njikoyi kambeyo asobola kwechanga ala nagamba abalasi bayinzo okungubira okamote asobola ono biri abiri mugumu wa tauba Allah kakuwade chance na kongero buwangazi tauba zipu jisibe toda mkusumula zipu toda mkusumula zipu zipu jisibe istigifaru Allah chance ya kongede kubera anga wene nya toli wala nakufa bamekaba ana abafa anga bana batu AK-47 ya faina abiri mwetano Ivan semu anga asatu mwenda hali yetisache nga mwala muto Banji bafunde radio miaka 32 oli wala necho biri abiri mugumu tewayingidde mwaka wabulo buwangazi bwesaze Allah yakongedde obuwangazi Sulaimani Musa Zubairi oberengo ogamba omwaka guno sigenda kuddamu kwenda wasa sigenda kuddamu ebikola byonna byonna ebya haramu mbivuddeko Allah kyayagala faqul tustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara hudu oyo nuh agamba abantu be nabagamba bange mudduke misinde mwenyezi Allah yakutonda nga kujja mazaga ekyama walicho ina kyoli akasera kaliwo nga toyina kyoli nga tusobola wadde okutuula gwajemera Allah mujoga tusobola bakuteeka mu bafu ne bakuzizika ebigoye nga toyina kyoli ngera maama alajana nagamba oyo temumuwa mwana wange amukwata bubi tomutuuza kaliwo gwajemera Allah mulumba gwolumba n'omusobola nga ebaate bakutadde ebbeere mukama tusobola ebbeere bamaladde kuteeka mukama akaseera kaliwo nga bwomala obukyafu bwe batakwanguire obulya gwe budala gwe Abdul Hakim gwe Zubairi mama wabagenda mukatale oli bwerere okaba nogenda ng'omugobera myaka esatu wenanga oli bukunya bakunaaliza mu lujja toyina kyosobola ofunye kumanya omusasuddemu kumujemera Zubairi omusasuddemu kumujemera onomalako abange twetereze Nabbi Hudu bwatyo yagamba abantu be nabagamba wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma muaye ndale yabagamba wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum bana mwabavubuka bwe munajemera Allah ku myaka gemuliko obuwangazi bwamwe Allah agenda kubusala era busaze abaana abawala ne baddawo mu kwegabangula ekyupa kya soda Rolex chicken ebyebikoko bibakuba eddagala kya 15 babikuba eddagala lyana butwa ekikoko kya 15 emputa ey'olukumi Rolex majina abiri nago galimu obutwa ne chapati ya bitano ne nyanya ne kaloti ne mboga ne bimwese ulambwe mwese ulambwe Allah gwana akwata kengalo ojja kumulira ojja kumulira obulamu butono nzimu abasajja bakulu ate sina kya kubagamba nkugambe ki ku myaka gyolina ina emyaka 55 akasera akasinga okatambu docha ya galachi nebuli wotuka ku kitundu nga abasajja abakulu muzina bakutta akati afunisono olubuto wafunisono bwa mubuli azamanya ku myaka ejo oyina emyaka 55 osubira okuwangala emyaka 55 emirala omutwe gutandise okumulisa
ababulize batandise kujja. Batandise kujja. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz wa ma al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Mwetereze Allah abagala wane mirundi etano salatan abagala wane mirundi etano Allah abagala wane mirundi etano akwagala wano dhuhuri akwagala wano asiri akwagala wano magharibi akwagala wano isha akwagala wano fajiri mirundi etano akwagala wano agamanya lagaba wadde mugonde jetulaga wala safari jetugenda mu mpamvu oyo mukoka gwera kuseka muzata amuita mu oyo mukoka gwera kuseka muzata badokta na sikalisa bavunda bavunda bameka bali wanonga bachitamwe bali bweru chitawo mama wo bameka bali wanonga bali bweru ali kuchinyoko ali kuchimi mwanyi jali nyoko chitawo ali kuchi muganda wali kuchi envunyuzi muyitamu abange twetereze Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba kun fi dunya ka annaka gharibun au abiru sabili bera munsi muno ngomugenyi abange mu dunya muno tuli bagenyi omuntu bwachale wantu engoye ze tazisaasaanya nnyo zibeerawo kumpi naye era buli wayambala najjamu ateeka mu nsawo mugenyi ebintu tabisaasaanya omugenyi abange tuli bagenyi wano tuyitawo buyisi bameka bavubuka bamwe Allah bajjeemu emyoyo bajjuludde Allah nga mbadde mubamanyi ku bombo kuno togenda wala ku bombo kyemugamba nti no mu bombo mwe temufa bameka bavubuka bo badde omanyi bemuzize nga semu age bameka oli wala nnyo n'ekyo kiki oli kibataali abakulembera kiki oli kibataali abange fafirru ila Allah obulamu buno temuli ilamu annama la hayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal auladi ya dunia tusaba Allah jalla jalalu watu kutegera atongera amanya agalongosa atuma amanya agamujemera abange mwongeremu amanyi mu dini mwongeremu amanyi mu kugondera Allah mwongeremu amanyi mu kukola Allah byayagala mwe muli okwesima man amila saliha min dhakarin au untha wa huwa mu'minun fala nuhiyannahu hayatan tayyiba abana bawanga denga bayaye nga bayaye mubikolo ebyobuyaye nga babba abantu banywe enjaga bakole fujjo newe bukere nkyalla nakuvaamu ne bakwata bati ne bakolako mu justice. Allahu akbar Allahu akbar akyakulese tolowooza mbuno Allah takulaba gwogira okyayendeguza ogira okyasumula zipu oyenda kwono n'oyenda kwoli Allah akyakulese ensonga egi liyabbiluwakum ayyukum ahsanu amala aivani semwanga nga yakola fujjo Allah Ivan semanga nga yakola fujjo oyinza okulya obulamu nti oli obulamu buliwa obulamu buliwa bwogenda okulya ku rediyo n'obulamu ani yalya munne ku ekefotisibe n'obulamu ani yalya munne balaga matini angume nga Allah amukutta ali mu ddwaliro sirimu aids nga yenna afuuse wa yero matini angume afuuse wa yero yenna amyukiridde sirimu naye ate gyalaze shadidul iqab yenanga wayiro
amyukiridde abange mukyalina chance mukyasobola okuleka ku bintu ne mujjano muzikiti mwetereze mu kujemera Allah temuli kalungi. Paulo Kafero yakakasa n'agamba nze dipo nazigala, kenyini yakakasa n'agamba nze dipo nazigala. Tulina tereza wetereze olongose amani Allah gakuwadde obuvubuka bwolimu kukola ibada genda ononyerizi kimugende mukole lwaki mwagala ebintu ebyendola onowangala onosobola onomalako ku bintu ebyendola onomalako ku bintu ebyendola kusaba Allah jalla jalaluhu wampakuti nammaba okutegeera atwongere amaanyi agakola emirimu emirungi aqulu qawli hadha an astaghfirullah li walakum walisairi muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarur rahim. الحمد لله الذي خلق كل شيء بإرادته فقدره تقديره قد الله انك بيساتو مونكاغا تولي مولما جند مالوالي دولابي نبي صلى الله عليه وسلم يقول نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. Ebiyungo birina wewunya abantu abatambulira mu bugaali bwatuuka ogenda emmanju akolaki ennaku bisatu mu nkaaga oli mulamu toli mu ddwaliro. Abange tukwate rabba akaseera kano kakufuna rabba to delete okyalina chance illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allah sayyi'atihim hasanat. Ewala Allah ya gamba ewala Allah jalla jalalu ya gamba mu Qur'ani ya gamba jalla jalalu abange mwe abawangadde ngamunjoga abawangalidde abakoze israf mukunje emera la taqinatu min rahmatillah. Abange tulongose mwabasajja abakulu ebyokubagamba sirina kamalizina kino. Omusajja omu yalina abakyala bana kabaka naye nga tannawasa mukyala wakubiri wakusatu wakuna ayina omukyala eyasooka nnamba emu gwe yawangala naye okumala akaseera bukeere nkya nawasa owokubiri owokusatu n'owokuna bw'aba wasa ne bukeere nkya nga takyagenda eri mukyala we ennamba emu takyalina biseera ng'era abantu abaamugambangako nga bamwanamagambo waayo omukyala ng'omulekeredde nnyo ng'abakyawa kabaka ng'atiba na mukyala wakubiri owokusatu n'owokuna nambe emu takyamulabawo. Akaseera katuuka kabaka oyo mba kabaka bedda yayina ebiragiro mu nsi yonna. Akaseera katuuka Allah jalla jalalu n'amugesa n'obulwadde bwamugesa n'obulwadde kabaka yamanya nti alabika asimbula agenda kufa kubanga baagezaako buli kintu kyonna ne kigaana. Kabaka bw'amanya nti naagenda kufa naayita n'agamba abakuumi be mumpitire omukyala omugole ye nnamba nnya. Omukyala omugole bw'ajja naayingira kabaka we yali n'agamba abakuumi abambo wamusoke muveewo mundeke muno omugole wange namugamba ebigambo bino kabaka namugamba mukyala wange nkulaze buli kika kyalaavu yonna terikyoyoyeza mu nsi muno okujjako nga nkikuwadde
buli woya gaddo genda ku dunia kuno kututewo buli kimonchi kukoledde nemba de nkusaba ndabika okuba safari ndabika okuba ono ngenda kuvaawo ngenda mbula mu buddako nemba de nkusaba kubiye nkukoledde nkusaba omperekereko. Allahu akbar. Omukyalo omugole yasiriikirira namba nnya n'amugamba mwami wange ekisooka nkwebaza sitoma buli kintu kyonna kye njagadde okinkoledde buli kye njoyezza nkifunye ndi mu bulamu obusinga okweyagaza mu nsi yonna buli kyebagalo ekyebbeeyi okingulidde ne mwami wange ekyokkuwerekera gyolaga mu bulamu AK-47 gye yalaga rediyo obulamu bwalimu Ivan Ssemwanga obulamu bwalimu Lucky Dube obulamu bwalimu obulamu bw'entaana omukyala n'amugamba sijja kukisobola era omugole n'akwata ekkubo n'afuluma kabaka yakaaba n'agamba omuntu gwe maliddeko ebiseera obulamu bwange bwonna nnabumuwa naye okumugamba mperekere wendaga agaanyi mu kusiriikirira ennyo ne maziga amangi kabaka yatumya abakuumi bagende bamuyitira omukyala namba 3 omukyala namba 3 bwajja kabaka yamugamba ebigambo byebimu byagambye omukyala namba 4 omukyala namba 3 yamuddamu kabaka n'amugamba mwami wange ekisooka nkwebaza sitoma buli kye njagadde okinkoledde naye ekyokkuwerekera mu bulamu bw'entaana mu bulamu bwa ppamba mu nnyindo mu bulamu ewatali ssuuka obulamu bw'omu mimwanyi obulamu bw'omu bitooke sijja kukisobola nkyali mukyala mulungi bw'ona obutandisa esafaari yo bajja kumpasa. Allah omukyala namba 3 n'akwata ekkubo n'agenda kabaka n'akaaba ng'alaba abantu bawadde ebiseera abantu bamaliddeko obulamu bwe bwonna n'emmaali ye yonna bamweganye kaseera akasembayo n'atumya omukyala namba 2 n'amugamba ebigambo byebimu omukyala namba 2 yamuddamu naye nga bannaye bakulembedde wabula ekyenjawulo n'amugamba mwami wange kye nsobola okukukolera nja kukunaaza nkuzinge nkusaalire nkuteeke mu kabuli mu ntaana wabula sisobola kugenda naawe omukyala namba 2 n'akwata ekkubo n'agenda kabaka yakaaba nga takyalina mukyala gw'asobola kuyita kubanga namba emu yali amwabandoninze yakaaba kabaka yali stressed naye aba ali awo mu nnaku nga gamuwedde abakyala baamaliddeko ebiseera baamaliddeko ssente baawadde obulamu bwe bwonna aba ali awo eddoboozi ne lijja erimutoyera salaama assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu n'amugamba mwami wange nze wadde wandekawo wansuulawo obadde toyagala kuwulira binkwatako mwami wange tuvudde wala naawe nze ndi tayaali okugenda naawe mu bulamu bw'entaana. Allah kabaka yatunula bwati wansi nga takyabitegeera ab'ebitiibwa abakyala abo 4 omukyala ow'okuna omugole gy'emibiri gyaffe abantu basudde eddiini mibiri emibiri abantu basse bannabwe emibiri lubuto abantu ne babba lubuto abantu ne batta ab'enganda zaabwe lubuto kubanga ekikaayanya abantu mu nsi yonna lubuto
toy bibiri abakyala ne beegabangula n'abeeranga kinaabiro omwana omuwala myaka 28 nenga abasajja beyakalaba omwana myaka 21 abasajja abakamwe bakako obwerere bwawe obuteeka mu kutiya kiro 10 tajetuka nenga kimubiri kwagala kulya maji lolexi chipsi chaps bibiri na bizigo abakyala ab'omu kibuga osanga omukyala we yeekolerako ewali ebizigo ebinga babukadde bubiri saluuni kayenda funeza saluuni naye abanga emibiri egyo omukyala omugole gye mwadde ebiseera ne musuula eddiini olw'emibiri abanga egigenda kuvunda envunyu zigenda kugirya envunyu zigenda kugirya gendo zikule seka muzata gendo zikule dokita na sikalisi olaba omuntu afa ufinga tebannamuteeka mu kabuli nga balina we baamuttira n'amala ennaku nye bamuleeta nga anyukako enswera ng'avunda avunda abange envunyu zigenda tuyitamu zigenda tulyamu amaaso mwe abakyala obwo bu hips mutambula mwenna mwenna bu hips obubina mubuleeze mbumusiba buboga obwo bu hips mmere ya nvunyu mmere ya nvunyu zijja kubalya nvunyu zijja kubalya zijja kubalya muli mu kabuli ebiwuka bikwetoloola sika ekifaananyi nga ebiwuka bikuyitamu ebiyenje siga obusagwa olumwa olumwa abantu bali mu kabuli bavunda siga abakulumeko obwereere bwe lutambuza omusota egiri mu kabuli gikubajja obwereere ng'okaaba ogenda kukaaba omusaayi gugweyo okaaba amasira gagweyo obulumi kabuli filkubur kabuli n'ezzina kuteeka bwereere bwo mu bw'omuwala nga tebamukuwanga oba obulamu bujja tebuli wala abange emibiri tugenda vunda osika ekifaananyi ng'omusota gukulimunda gukubajja mu dduuka olyokaaba oliweka kafo kaba katono akafo katono bakuteeka mwana ada ne bakubako embaawo ne bakulekayo bwomu bwomu olaba omusota guyingira buyingizi mu nyumba nga mwe bantu 15 jasiti musota katono bwe kati ne muti okwebaka n'ekiri kityanga bakutadde bwebasi bakuteeka ku lubirizi lumubooti ne babikkako baaba akagenda bati emisota negijja emisota egijja emisota abadde tusaala dhuhuri buli essala bwetuuka eya dhuhuri nga giyingirawo nga gikubajja mpaka asiri bwe batewasaala asiri ajja asiri nga giyingirawo gikubajja mpaka asiri mpaka magharibi oliwekkamu kafo kafunda waliwo asobola okuddukayo abange emibiri gyaffe omukyala asooka omukyala w'okuna gy'emibiri gyaffe gigenda kuvunda omukyala w'okusatu eyagamba nkyali mukyala mulungi bw'ona oba ofudde bajja kumpasa ye maali yaffe and our wives bennyini abazze okukubagiza bennyini abazze okukubagiza mukyala yakulemesa eddiini omukyala yakulemesa eddiini omukyala yakulemesa eddiini nemuwangalira ku bakazi abatali basiraamu mmwe immwe bwe bagambye emyaka muganye mugane mwabamanyi gaana kasa kabuli gyeri gwe wayisenga bw'oyagala ne kabuli gyeri abange bakyala baffe bagenda kubawasa bano abazze okukubagiza amugume n'amugamba tokaaba guma hajati guma allah ajja kuwa asinga oyo naye nga yeyogerako era amukubagiza n'amazika abiri bajja kumuwasa emaali yo bagenda kugigaba emaali yo bagenda kugigaba bwe kibanga obuduuka bwo bizinensi toyagala kuva mu bbulooka toyagala kuva mu mmotoka toyagala kondakita
abango wa conductor sigwa busoka mu buli kintu kyonna kyonna kyoliko kiseera. Awo waliwo okolera waliwo abaaliwo. Awo wali waliwo abaaliwo. Ku stage ya boda boda waliwo abakusookawo. Bugenda kere nkyo ojja kuvaawo. Ojja kuvaawo. Ojja kuvaawo. Ku stage ya boda waliwo kaseera. Ojja kuvaawo. Muduko waliwo kaseera. Ojja kuvaawo. Mu office waliwo kaseera. Ojja kuvaawo. Mu busubuzi waliwo kaseera. Ojja kuvaawo. Ojja kuvaawo. Ojja kuvaawo. Olaba n'abayimbi radio yavaawo, Paulo Kafiro yavaawo, Hamani Basude yavaawo, Martin Yangume yavaawo, bannabyabufuzi abalowooza nti b'amaanyi bayina emmundu, bapulezidenti bonna bonna bali mu kabuli okujja kali up to date okuva Uganda yafuna independence. Dr. Apollo Milton Obote kamuje ne bwetula ku kabuli teri ayinza kugigoba. Wadde wakasaale kukabuli yobo teyaliko. Ojja kuvaawo. Omukyalo owokusatu bakyala bya bugagga. Bya bugagga toyina biseera. Ne babagaana okusamira ne mugaana. Mugaane mukole bimwagala. Oba temusaala mulekeeyo akaseera kajja. Akaseera kajja. Akaseera kajja. Omukyalo owokubiri yagamba nja kunaaza nkuzinge. Nkusaalire omukyalo owokubiri be baana baffe, our family members, our friends and our wives and our children. Kye bayinza okukola mikwano gyeki? Allahu akbar. Sulemani afudde twabadde naye eggulo. Oyinza okusika ekifaananyi ng'abantu bazze ewuwo mu luggya bakumya ekyoto kuliko esepiki y'obuugi olufoomu. Oyinza okusika ekifaananyi nga waliwo ayisaamu exercise book onooziika bagenda muziikawo. Wepakwaki Allah nteekaako sobola obutaziika Juma. Omuvubuka omuto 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 bamusanze mu nnimiro nga bamusse. Nteekako. Mikwano gye kye basobola okukola. Abange gundi kuba ekitiiyo kimu kimu abantu bangi. Ekitiiyo kimu kimu. Mala ekitiiyo weereza ekitiiyo weereza enkumi. Kyokka kye bagenda okukola kwerekera mayitiyo. Zebula Mando abadde boxer kye bakoze abavubuka be bwayise kumuwerekera wadde babadde n'obulumi. Ani yabadde ne Zebula mu kabuli? Ani gwe bazi? Ani yabaddewo mu kabuli? Ono omwana Frank yafa wapi power? Babadde bangi ne ani yawaayo obulamu bwage ne Frank. Kye bakoze ki? Kumuwerekera kumutwala ewaabwe Masaka. Abange emikwano kijja okukola kintu eki kuwerekera ne mukabuli. Walakad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kama khalaqnakum awwala marra. Omukyala namba bbiri bwatyo mikwano gy'ebikosi teri asobola kusacrifice nga genda nawe ojja genda oku va mu bikosi by'obubbi. Va mu peer groups. Buli muntu Allah agenda mukwata bwati. Abange omukyala asooka, the one you abandoned, you never wanted to hear about her, gw'otayagala kumanya, abange gy'emirimu gyaffe. Emirimu gyo gigenda genda naawe wonna w'ogenda okubeera. Abange tuteeketeeke gye tulaga. Teekateeka okunaazibwa ku nteeketeeka okwange. Teekateeka okuzingibwako nteeketeeka okwange. Teekateeka nga gwe mugenyi mukulu. Omukolo gwa Zebula gwawedde. Omukolo gwa Franka gwawedde. Omukolo gwa Radio omukwano gwa Wizo gwaggwa. Omukolo gwa Ivan Semwanga gwaggwa. Bamekabe muziise muno bavubuka bannammwe.
bugenda kere nkyo mukola abantu bagenda kungana makagachi tawo obagago ngabaze ku lugo mugenyi mukuru neche nako mugenyi omukuru agenda kuli kwaero bameka bavuka bibadde nabo ku bombo kuno kicholi kibatali kicholi kibatali teka teko kunazibwa konteke teko kwange teka teka ngoli katanda katanda loboti oli waguru bakutwala teka teka bakutwala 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 basokeba muumuze muumuze muumuza muumuze osike kifana nyinga babumuza anti awolu akadongo awolu akadongo akadongo awolu akadongo muumuze muumuze abagenda okukama kabuli mukeyo ni bakayo bana oba basatu oba batano ni bagamba mutuwezi bannayo omukeka temugukwata osike kifana nyinga bakwata bakuweereza mpola mpola sike kifana nyinga nga bakujja mu katanda bwe bati akamotoka banne mukwate bulungi omukeka temukwatira ko bakuleeta bana abali mu kabuli ne basooka bakuteeka ku bisambi byabwe naye awo wonna ng'owulira ng'olaajana ya wailata aina tadhahabuna biha ogenzi n'amairungi nemira ne zina genda obitebye inna allaha wamalaikatahu yusalluna ala nabi يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد